Wika wedde twagira ku buwanguzi wa fenga bakiriza. Twagama tuli ba wanguzi kubanga tewali kukemebwa kutwa tusukirira. Ndere bikome tubijja uwowe ka. Era mulabe ositani ya wangu lwadda era buwanguzi bo buli mu Yesu. Ngomoyo mutuku vakola mufe tusobola okubeera ba wanguzi. Kuba ebyo bitwogedde bya mulama mu bulamu bwaffe. Tugenda okwongera okuwogera ku buwanguzi ngomoyo mutuku vakola mufe tusobola okubeera ba aba wanguzi tusabe. Mukama tusaba otukulembere ebyawandiko bituzimbe tubere bawanguzi mu linnya lyo kuba Yesu Kristo mukama waffe. Amina. Osobola kuwera omuwanguzi kubanga Omwooyo Omutukuvu akola mugwe. Ekisooka abeera mubeezi wo, olina omubeezi akuyamba. Omubeezi oyo wali era atula mugwe. Yokana tugamba mu 14:15 okutuuka ku 18. Kyobanga munjagala munaakwatanga ebiragiro byange, nange ndisaba Kitange naye alibawo omubeezi omulala abeerenga nammwe emirembe n'emirembe. Omwooyo w'amazima ensi gwe teyinza kukkiriza kubanga temulaba so temutegeera. Mmwe mumutegeera kubanga abeera gye muli era n'abanga mummwe. Siribaleka bamulekwa nkomawo gye muli. Ekisuubizo kino eky'Omwooyo Omutukuvu abeera naffe ate era abeera muffe kyatuukirizibwa ku lunaku lwa Pentecote. Kati abeerawo naye ate abeera mu bulamu bwaffe, mu bulamu bw'omukkiriza. Ekisuubizo ekyo bon Pawulo manya Yokaana yongera okinyweza ng'agamba naye nze mbagamba amazima kibasandira mmwe nze okugenda kubanga nze bwe sirigenda omubeezi talibajjira naye bwe ndigenda ndimutuma gye muli. So Yesu agamba anti bw'aligenda era nga bwe yagenda mu ggulu ng'amaze okufa ku musaalaba, ekisuubizo kino ne kitukirizibwa nti Omwooyo Omutukuvu n'amutuma okujja mu makati gaffe. Mpaotume Pawulo kyava atugamba nti mwana wa Katonda alina ajulira munda ye anyweze era akakasa endagaano yaffe ne Katonda. Agamba mu Baruumi essuula ey'omunaana olw'ekumi n'omusanvu nti Omwooyo yennyini wamu n'Omwoyo gwaffe ategeeza nga tuli baana ba Katonda, naye bwe tuli abaana era tuli basika, abasika ba Katonda era abasikira awamu ne Kristo. Bwe tubonaabonera awamu naye era tulyoke tuweerwe ekitiibwa wamu ekitiibwa. So Omwooyo Omutukuvu akola muffe, abeera mujulirwa eri obulamu bwaffe. Nzijukira nga nkyali muvubuka nga ngenda kumasomero mwandegeyo okubuulira enjiri nga nsomesa Bible study eri mu baana abayizi. Oluvannyuma lwa Bible study nagenda eri headmaster, omusajja ono yali musiraamu, n'atandika okumpakanya ku bigambo by'okukkiriza mu Kristo. Netuwakana naye yatuuka ekiseera nga byenjogera abifuula ng'ebyekisiru era nenvaamu nga n'okunyiiga njagala kunyiiga. Kyenava mugamba nti ssebo oyinza okuwangula mu kuwakana kuno kwe tubadde nako, naye waliwo ky'otosobola kukyusa. Munze mulimu eddoboozi erikakasa nti nalokoka, nti era ngenda mu ggulu, nti Yesu yandokola era ly'essuubi lyange. Ekyo tosobola kukikyusa. Kikye nali ntegeeza nti waliwo obujulirwa munze kuba Omwooyo Omutukuvu bw'aleeta mu bulamu bwange. Oba oli agambye otya, oba agambye atya, eri eddoboozi tolisobola diggyawo. Era omwana wa Katonda yenna alina obujulirwa mu ye. Mubanga wakkiriza Kristo waliwo obujulirwa mu ggwe obukakasa nti oli mwana wa Katonda. Pawulo agamba Abefeso mu ssuula ey'essatu n'ekkumi n'ennya, era nammwe mu ye bwe mwawulira ekigambo eky'amazima, enjiri ey'obulokozi bwammwe, mwoyo n'okukkiriza mumwakkiriza ne muteekebwako akabonero n'Omwooyo Omutukuvu eyasuubizibwa. Gwe musingo, agamba nti Omwooyo Omutukuvu eyateekebwa mu ffe gwe musingo gw'obusika bwaffe okutuusa envuma ya Katonda lwe tulinunulibwa ekitiibwa kye kitendezebwe. So tewetaaga kwebuuza bannange nalokoka. Bubanga walokoka waliwo eddoboozi, waliwo omujulirwa, waliwo omubeezi mugwe akukakasa nti walokoka. Tewetaaga kubuuza ndi wa Kristo, tewetaaga kubuuza nina muguru. Okubeerawo kw'Omwooyo Omutukuvu mugwe kukakasa nti oli mwana wa Katonda era tiwali ali kusimatula oba ali kusikula mu mikono gya Katonda. Walokoka ne kigwa. Omwooyo Omutukuvu abeera omubeezi akakasa obujulirwa bwaffe. Ekyokubiri, Omwooyo Omutukuvu akyusa obulamu bwe, n'olwekyo osobola okubeera omuwanguzi.
Paulo atujukiza mu Bakolinso omukaaga munyoro 11 nti aba era abamu kumwe mwalinga bo naye mu bwana azibwa mwatukuzibwa naye mwabwe obutuukirivu olw'erinnya lye obw'erinnya lya Mukama waffe Yesu Kristo n'olw'omwoyo gwa Katonda waffe nti waliwo okutukuzibwa kwe twafuna bwe twakkiriza Kristo Omwoyo Omutukuvu ng'akola mu ffe waliwo okutukuzibwa n'olwekyo Mukama atandika okukyusa obulamu bwaffe ng'atukuza obulamu bwaffe era agamba mu Bakolinso essuula ekyokubiri mu ssuula y'okubinoonyero 13 naye kitugwanidde ffe okwebazanga Katonda ennaku zonna ku lwammwe abooluganda abaagalwa Mukama waffe abaagala abaagalwa Mukama waffe kubanga Katonda yabalondera obulokozi okuva ku lubereberye mu kutukuzibwa omwoyo oyo n'okukkiriza amazima nti waliwo omulimu ogw'okutukuzibwa oba ogw'okukyusibwa mu Omwoyo Omutukuvu gwakola mu bulamu bw'abakkiriza era watabeerawo nkyukakyuka mu bulamu bwo ng'omaze okwatula obulokozi tutandika okwebuuza ddala walokoka kubanga Omwoyo Omutukuvu nga bulijjo abantu bwe balokoka atandika okukyusa obulamu bwabwe ekyokusatu waliwo okuluŋŋamya okw'Omwoyo Omutukuvu mu bulamu bwaffe aluŋŋamya ng'akozesa ebintu bibiri okusooka ng'atusomesa ekyokubiri nga atuluŋŋamya mu kusaba Abaluumi essuula y'omunaana Yokaana essuula 16 n'eyo 13 lugamba naye bw'alijja oyo omwoyo w'amazima anaabaluŋŋamyanga mu mazima gonna kubanga tayogerenga ku bubwe yekka naye byonna byanaawuliranga byanaayogeranga ye anaababuuliranga ebigenda okujja nti Omwoyo Omutukuvu ekisuubizo kyano kyali Omwoyo Omutukuvu ng'amaze okujja tumanyi nti Pentekoote bwe yatuuka ekisuubizo ne kino ne kituukirirwa era nti Omwoyo Omutukuvu anaakolanga mu ffe okutubuuliranga so ayina engeri gy'asomesa mu bulamu bwaffe gy'ayogera mu bulamu bwaffe n'atuwa eddoboozi eryongera okuleeta enkyukakyuka mu bulamu bwaffe aluŋŋamya mu kusomesa ekyokubiri aluŋŋamya mu kusaba mutume Paulo atugamba mu Baruumi essuula y'omunaana olunyi lwabiri mu omukaaga n'olwabiri mu musanvu nti era bwekityo Omwoyo Omutukuvu atubeera obunafu bwaffe kubanga tetumanyi kusaba nga bwe kitugwanira naye Omutukuvu yennyini atuwolereza n'okusinda okutayogerekeka naye akebera emitima amanyi okulowooza kw'omwoyo bwe kuli kubanga awolereza abatukuvu nga Katonda bw'ayagala nti twaliwo engeri gye tutamanyi kusaba bulungi naye Omwoyo Omutukuvu yeegatta naffe mu kusaba n'atuwolereza eri Katonda n'ataputa essaala zaffe ne tubeera bawanguzi kubanga Omwoyo Omutukuvu atuluŋŋamya mu kusaba ekyokuna ekisembayo Omwoyo Omutukuvu atuwa ebirabo okumuweereza oyinza okwebuuza nti ekyo kikwatagana kitya n'obuwanguzi waliwo amaanyi g'obuwanguzi agava mu kukozesa ebirabo byaffe eby'omwoyo omutume Paulo atugamba mu Timoseewo ekisooka ssuula y'okuna kutuuka ku 16 nti tolekanga kirabo ekiri mu ggwe kyewaweebwa olw'obunnabbi wamu n'okuteekebwako emikono emikono gy'abakadde ebyo obirowoozenga obeerenga mu ebyo okuyitirira kwo kulabikenga eri bonna weekuumenga wekka n'okuyigirizaako nyiikiranga mu ebyo kubanga bw'okola bw'otyo olyerokola wekka n'abo abakuwulira nti omukkiriza bw'abeera nga akozesa ebirabo Katonda bye yamuwa kirina engeri gye kyongera amaanyi mu ye ekimwongera obuwanguzi ekimuyamba okwongera okunyweza okukkiriza kwe ekimuyamba katugambe ng'ekyokubuulira enjiri buli lw'obuulira enjiri abalala kikuyamba naawe okunyweza okukkiriza kwo so waliwo obuwanguzi obuva mu kukozesa ebirabo byaffe mu kuweereza Mukama buliwo ebirabo byaffe era tubikozesa wamu n'abooluganda mu kkanisa era obeera nga wekkase n'abalala mu kukozesa ebirabo byo balina engeri gye bakuyamba okusitula n'ototambula weka so tukakasa nti ekimu ku Katonda byakozesa okutuwa obuwanguzi oba Omwoyo Omutukuvu byakozesa okutuwa obuwanguzi kwe kubeera nga tukozesa ebirabo byaffe eby'omwoyo so tugambye nti obuwanguzi bubwo lwa nsonga nnya ekisooka nti Omwoyo Omutukuvu mubeeziwo ekyokubiri tugambye nti osobola okubeera omuwanguzi kubanga Omwoyo Omutukuvu
abera mu ali mu business eyo kuchusanga obulamu bwo. Ekyokusatu gambye nti Omwoyo Mutukuvu akulungamye okuyita mu kusomooza ne mu kusomesa era ne mu kusaba. N'olwekyo osobola okubeera omuwanguzi olw'Omwoyo Mutukuvu byakola mu ggwe. Ekisembayo tugambye nti Omwoyo Mutukuvu akuwa ebirabo eby'Omwoyo Mutukuvu era ebikuyamba okuteeka mu nkola ebyo Katonda by'ayagala ngo wakati mu kukozesa ebirabo by'Omwoyo Mutukuvu kirina engeri gye kikuwa amaanyi okugenda mu maaso. So osobola okubeera omuwanguzi w'Oluganda. Nsaba wiiki eno Mukama akuwa obuwanguzi otambule naye oyongere okunywera era osimatuke byonna emulabe byateeka mu kkubo yo obeere muwanguzi. Mukama abeere naawe.